Uganda Byogere. Aya, 1, 2, 3, let's go. Nize ndabi ebinyuma kunsiya mukama ne bakabasajja banyuma. Banyuma! Ndabi ebinyuma ne bakabasajja banyuma. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Asa no kenso kemu kwate mu kwano tabe chigena maso. Salute bana chakabe. Mugaba mutya bana. Kitulu chiri chitatugulie. Achitulu chiri stede. Mugera wochira baweze likiria. Awala sabe no barabye. Salute bana baba. Baba tadi rasta. Logo la vida ge manya. Logo la vida. Yes. Hebe blood. Ngachari gwe tunonya mwana. Nezila biko kubanga tukoye. Ngezeza ko kwate atunonya mukatundu. Ah tunonya record era. Record era. Eh, amugaye yaima. Omuyimbi sizo. Ah, omuyimbi yaimba ensigo. Eh, motege bibaka basajja banyuma. Eh. Abera wansi mugete ya jaja kali. Ngiza no musanga tudawa tuchiringa. Yali wansi. Kazo tukiriza. Tukiye. Eh, mpola mpola. Neka mbasa. Twale ko. Bade nda wetu. Kale tugende. Ngene pola. I'm going to go to the house. Yakute una adene chi mama uno nida nida mama adzeo mama zeo ano mleza zeo azeno wasi nepo eh azewa azewa rust bue Msaja uno tumuguddeko wana. Soka je bro. Yo. Alali, kola ko vote. Eh. Era mwana. Wai tumusanze neka msaja na duka. Msaja na msaja. Nga le mulemera ko. Nga chenyo. Atuleko wano, atuleko wano mwana. Alali. Nga bichichenyo. Misire nga gai chichicho. Anti lwansonga muganda angola ebintu bino sibyangu. Eh. Abasajja kati abasajja sibangu bulugwenda bamunduka bulugwenda bamunduka. Mm. Nenga tera simu bubi. Yeah. Eh chokere nyonti simu bubi. Simu bubi. Mbaduka lwansonga emunti muganda wange. Liko di era butida liko di era butida bulwa liko di era butida kati nange ntandi. Abasajja. Ilinya nange ntandi so ditya bulugwa bulira uzo liko. Nemi sana tukosuza. Ah echi. Omuchara. Bakabasajja. Bisana e, tukutukungunde kongo kiliza ajati. Ah anenda se ogwe msajja gwe kwendo. Temmitandi kamto chovula penge penge yabadangambye. Penge penge yangambye nti abasajja abagenda kubera abazibuzi buchovula bakati mbadduka. Eh. Kati we. Emisinde jotolondo se emisinde sika. Tabadde mukamusajja bambi. Tabadde mukamusajja. Asimu kamusajja bambi. Mm. Gwe ne misana emikwano je bakazi. Muganda wange. Tabadde mukamusajja nenga chenyizo kugamba. Abadde gundi neighbor wafao bambi kugeto mchala tubelera wao atero tukuza cha ira abadde manja abadde manja amune ni mugambe bintu bino toina kubanjiza no toina kubanjiza kwa account kubaka kati Derek Magic producer Greenland Records Peng management chovula mwana sagala kogera binji mwana sagala kogera binanyiza Peng sagala kogera binanyiza Derek Magic kale abantu laba kumukutu gwa Uganda Byogere we bali nyowe bali ddalo kwa tengo twe kumideko Tusaze kechitundu eche machi indie ebyaddala tuli mu kintu Butida record era gutulina ye bakabasajja banyumya bakabasajja banyuma ensigo zonazana tuli kuchi kwaze ekine kigambo chokoza chita enyoro bachita emogolo mogolo trending songs emogolo emogolo bachita emogolo Mogolo jimanyo jitengira bulungi. Neba na Uganda ensomba. Barasta muri mutya. Chiri chita blood. Kiria baba, agama tamana ze bamsebebe yanga mwana. Yeah. Ze komo ko babira na musaji oyo. Yeah. Eh, just musanze wana mugeto za fina. Engate.
Pimoge denti msanze na mkamusajja. Nanga chemanye mwana sibya bela munye chiri yao. Segera just ya watide ya makuboge. Na imo ni mugu wako. Nanza badi bani bebe yanga. Ba! Hey! Okay. Don't conquer. Seka kalamu de answer. Atulava sakona atugwerera. Ndine makona ku kamera. Embozi ya fegena kubera ekwatagana ku mchitundu. Kubantu betu sanze mchitundu chino. Yensi be wadama tu. Era be wadama aso. Be irabako. From nowhere. Nitsoro kwate atulava. Era nitubazula mutalenti. Era record. Butida. Tulina ye. Neba ntu bibabi era nabo. Bu video tubulabye ko nga butambula. Record era Butida. Yaha. Tulina ye. Njagala kuuza ko muku okusingira ddala. Blood cheche. Kiria daddy. Obulamu butambula butia. Obulamu tebutambula bulungi naye nga buli kiria kastova nga okyatemya. Kibao. Oba oli kiria temu fa abakyatemya abakyayogera. Era. Atambule. Kiri kitabulo, kiri kitabulo. Tuli bulungi nyo. Yes, tuli bulungi nyo. Era tubagadde nyo, tubasanyuse nyo kubalabako. Era omukisa gwa manyi nyo, eri muto wange oyo. Era njagala ensi yonna emuwulirize. Naffe ewulirize nti mu ghetto waliyo omulamwa ate era tukyabafumbira ekisinga. Nze, nze siyinza kufaanana buli omu. Kubanga Katonda yatukola nga atwawula. Naye nga ate yatukola mu kifaananyi kye kimu. Bombanana mnyo. Bao. Mungi bwati. Kiri kita bro. Twali kyamanyi. Mpozi gwe. Ekitundu. Ayi kitundu tubebaza okubanga mutusazeeko. Straight out machindi. Mutuwanga alanga fe. Abavubuka. Tuwangala muno omuyimbi waffe. Likodi ela. Tukumbye kumbye ngafa abavubuka. Era tubebaza okubanga muzo okutuusa eddoboozi lya feri worldwide oba eriensi. Tubasaba tubewamu. Tusuubirira okuba tukwata ku bavubuka bannaffe. Tutumbule ebitone bangi bali eyo mambi balina ebitone byabwe naye tebasobola kufuna maaso na kulabibwanga mmwe kye mukoze. Era tubasaba mutambuze spirit eyo omwoyo ogwo gw'okubanga musobola okutuusa ebitone ku bantu. Tuyanze ge. Atulaba sakona atugoberera ku mukutu gwa Uganda Byogere. Tuli nawe mu buli mbeera ey'okugattirako kola analysis okusanyuka n'okubate nga tukugattirako ku buli kimu kye tukugattirako. Tuli mu kugoberera kiri wano. Kiri kitya bro? Tewali baawo. Kyekiri oli mumbeefu nnyo. Bulungi nnyo ate tuli mu relax. Relax. Tuli mu kurelaxinga. Tuli mu getawo tuba tuli relaxinga. Tusangide ne kyali waffe oyo. Specifically muyiya kati kati. Muziki teri kirala waliwo ekirala kyoyogera ng'oggyeko omuziki gwe gututambuza bwongo bwefumba wano teri kirala muziki amanyi Bruno Sino bro yo yo viral MC antinga bondaba fetuli bana ba mudangala nze ndi MC tuli ya kigambo music in my mind freestyle buli dachika Gotuka mugeto labe mwana muliro gocha bana bocha record era yabakubye tune bagenda jima nyabagenda kutyao nabatide balaba mwatide but watch out from the ghetto tuchabaletira binji nyo yatata abili kunyao yo anti oline blade rense yo original boy wane waja kali mugeto yafe wetu chiringa emachinde wenyini nyini wano era wetu tawulire ekikiri chafe ne kibatuuka ke eranga benje bichabatuuka ko katandika butandisi ono yatulese ne simyo kubatengo kiriza nendo kasubiente musajja tajja kunyigira ko emisinde jaduse mwana musajja ye salute record ela salute first of all yeah amanya ne dogoze ze logo la vida omuyimbi wo oyugwanga ghetto ambassador Bana enze ngera kusoka nebaze mukama Katonda kuvanga nchali mwana muto mbera neba artist ababera ku map edachikeyo aba trendinga kachamukisa gwamanyi nyo kubanti ndine record ela a new artist on the block osegede chitegeza nange logo la vida wonder one time I'm the next thank you so much salute bro welcome bro yeah amjaja kali Jaja eranga bontu nolira ndi jaja jaba Rastafari mwebale kuja mukakane salute mwebale kubaawo munfo tulina amajama tagajja agagenda okuluma amajaga baddewo tetulina kyagakolera
naye manyi ga Katonda ge gagaleta naye amanyi gaabwe ge bazze nago mbutuufu bolu nnabe era kye kibaleese eno muggeto mwebale kujja. Okay, atulaba sako na atugoberera broker sembiyo na yo bampita Titus Kasanke Uganda. Yes sir. Ndi muyimbi era nga nsangibwa makindye naye omulundi guno lunaku lwa record era Butida era gwe tulese kale atugoberera ku mukutu gwa Uganda Byogere tata daddamu nentulakaawo oba mungo byekulu kale Butida tata bwokutte Butida bwogezaako jigezaagezaamu gira mtulabe ninga tunabuza mindu mungi njalo soko nkolera akantu kano okole nti inze kakole mugumu Soko nzile mulumu. Soko kakole mulumu. Webale, nyesi keke. Kakati, kakati. Mumbere eno lwaki tubera wetu tugezaako teka over vibe bisere bisinge zitu kumakuma kuba basinga kufetwini na kukumitima ne kumyoyo enga abamunga tesangu kangako abamunga yagezaako kusanguka konegana abamba ine enkovu ezo bulumi okitegeera kuba tuva mu ghetto mwana we hustlers tupambana mumbere enja ulo neka kati mumbere eno nyo tute speed eliye nsai kulaba mukasera kano katono nyo amanyaga matufu gwani makumbi Ashraf ate Butida mema nyi abenguru Butida abantu betuimbira bebali ntuma ngamba kuba muziki mmatumbu tufunga nino muziki ogubalagala no gusiwa ni bantu mabutida ni bangamba nti mbutufu kati kuba wala ngamba ne bangamba nti bolega woti uba wala yokuba wala ngamba ai bebali ntuma no mune lya bane mu masake abantu be masake be bantu mabutida ngamba bolwa boy guli Butida ngamba wala ndo bayitamani suru semanda aka King Salman. Samu mani. Kwa gambo liu mfana nyemu. Babi ogerambu mfana na necho bacho gira jesu wa kuwache ika njagala nyo. Ani ya galani. Neulo za njagala nyo. Tuwa zeru nolelewe nolujone juhunye. Alizono kuteka wembera. Tuteka wembera. Mwanyimu wemba manyi. Mbalaba jura ganda bayo ni yesi yeyo. Nkakati tugende maso. Atulaba sako na atugomelela. Tuzze tunyimye nyimye mu konegayo no twazudde nti ajja kuba muntu wa manyi nnyo mugwanga tuzze okumutegeerako ebitontu ne bimukwatako wano imbade njogerako ne mikwano gyo batugambye nti muli mukufumba ewe wano tubeerawo mu vibes nti wobeera no tobeera mu stress zo zireka wakasa some of the times bobeera ne stress ogirira mba kyalibo ne bagitegeera we basobola okuyamba ne bakuyamba katwe tubeera mu vibe vibe yako wandika nyimba kuyiya nyimba kukaka na ebisere bisinga tetubeerawo buli kaseera abasinga babeera mu mirimu gyabwe ne leero babaddewo nti maybe leero tubadde tulina okugenda ku National Theatre okuggyayo kaadi zaffe ensonga kyo basanzeewo ne wantusobola basanga mu biseera byakola buli omu abeera ku mirimu gye abamu bayimbi abamu batunzi bangu ebakola emirimu egy'enjawulo Butida ndabye ebinyuma musi ya mukama naye Bakabasajja banyuma iye nchogere nyo nti iye tugende mu mukolo mulundi gumu aha 1 2 3 let's go inze ndabye ebinyuma ku nsi ya mukama naye Bakabasajja banyuma ndabye ebinyuma naye Bakabasajja banyuma tebanyuma omereza nnyo muganda wange nga bakunyumidde negwe walereko mukomusajja n'afuluma ennyumba nga yambadde bulungi n'anyuma n'ogamba nembutuufu nange nnina omukyala naye ate ono ye yanyumye mukomusajja ono gundi yanyumye banyuma bantu mungi sibutasimba busimi kyogere nnyo nti abamu babeera n'emitima emibi alaba omuntu ng'anyumye ate n'azimba buzimbi mutima naye buvaayo wano omuntu n'omugamba nti wallahi Bakabasajja banyuma kiba kitegeeza era oba olabye banja banyuma waliwo obugambo bwoteekamu obusinga abantu bwe basinze okwate nga bakwata mugulire erindaazi anti ekyo nakinnyonnyolako era negamba nti guba mukwano guba mukwano ebiseera ebisinga abantu bayimba ku true story era tukkiriza nti zibaayo eno inspiration wajijja ku ekyo kye twogerako yali true story
oba mbongo wano waiya buyiye nga tuye ku kino tunula maso bontunulira boti gwe kicho olaba oloza chava kuchi bagamba true story oba abasinga no bagenda bakasajja abo ne babakubirayo go lwasi batuka kogo ko tende abantu moba mwangala chimwana kusimatuka nga nsimatusewa otugambye true story sise yecho go chogedde nze nkubuziza gwe butunulula ba kitu true story oba just omuntu abaye baba yaman yali true story Nanga, manye bintu ebyo blaza. Tubera bya abantu babiri, tubera bya abantu basatu segera. Nanga biba bya babiri, mbasola kaka santi kitufu obaneda. Usegera, nanga bochi tufu. Bakabasajja. Bakabasajja banyuma. Nega mazima bo banyuma dala. Nega ngati bala kukwala wali ngatega. Gwe ba mama batabu nyo wa mama. Neti bana kukaba. Ndoze wa mula msaji wa fibia mguwa koli. Nenga wanutepija kumugu wako. Sija mwogele nangu vula bayangaru ni labongo. Jipiri na ewa mgova kombiri go. Na yenga likotela kawahani. Nenga chogele nyoti Bakabasajja lakulachi. Banyuma. Msajo na chogele. Bakabasajja lakulachi. Banyuma. Inga temana kukuba manyo. Anyway. Muganda wangi. Okusawa kila dala. Neba zo kumpo mkisa. Okubanga ndio muku wavo. Awa soso kujani tunyu waya waya. Mnonzi kiliza. Nundagane mikuwa anoju. Hey daddy. Obulamu butambudde butya mu music. Eraba mbani abakuyambyeko. Era kicho promising ensi. First of all kansoko kwebaza mwana. Abantu abanzikiririza mwana. Abayimbi banje Uganda kati goloza nzani. Goloza nina bichi. Nsanze na mayembe kuno nti nina mayembe. Nti oba nina bichi ndi wanja olo. Ndi muntu nga abantu abalala ne mwana. Buli muntu aba postinga za iPron akupostinga. Nina akupostinga. Buli muntu wenja lo Dr. Pina Ndede. Buli omu abantu abenja ulo mwana. Sinza natandika bote tutula kuwa banji. Abamba solo nyiga nga tebe ulide. Kuwa banji mwana. Mikwano minji. Nenga minaka soke neba say producer Derek Magic. Derek Magic producer wa Greenland Records mwana. Msajyo ya mbele deo mwana. Mbela itawade nyango. Tinze ndi ghetto youth. Ibabi ya kwe ya nyo. Sometimes obaito ina na sente zikola nyimba na ino genda na okole nyimba sometimes ngabwerere takusabya denolo atano no musanga no muyimbi nagamba mwana na mugamba record era zeo jakola ni tukola nina work munje nsigwe tana ulira okay. Ato wakabye omulunji ni just nga yetaga kuvujirira nga yetaga mu majja omukiso mulunji tikati penge yaze Hitakati saazi no chikuwasa ganyani penge mkama Evalenti nangi penge mbade mwagala baitha imu bantuwe mbade neta agabe enda baba manager hii penge manager hii chokele nyonti penge manager chite muti penge manager penge bane tukubuzi zako chokele nyonti simu bubi penge manager tukubuzi zako nyo mganda wange ilo msaji agese nangamba kati akaiba kakubye bulaya postite mwajira biyagambia Bakabasajja agenda leta milioni kati milioni kati duacho baida toguma ukakana muno oguma nomanya nti milioni weziba zigenda kujja tama zimagali nti nebageto yuti abalala bagenda kubera inspired man you know okay baganda bang bade satu giremu ko bwetuti tuina akayimba kafiki twagala okudda munga tumaliriza Bakabasajja tunchimanyi fena tukamanyi halali nensigo makona agayimba inena nsigo nsigo brand new tune coming na inaeja yanti Muggolo yemukuzu ku Muggolo Muggolo mujja chitegera Muggolo Muggolo kuba ku Muggolo ku kintu nti wekibera kiramba no chimogola ko kati kyo mogedde ko yebere Muggolo Muggolo obeli Muggolo aya kati tujje Muggolo tusinira zinga chu wano bwetuti wano tukungalire wano tukwate Butida chogere nyoti akwate Butida ateke mu omukisa nga ntadde mu jinjali alina bane buchogere bigambo binono byamanyi lugamenti katondo wa manyi akwate Butida akwate manyi akwate Butida Ajireke mu mukiso gwa mama Ajiregule Ajiregule Akukube kujye kugwe mufe Akukube kujye kugwe mufe Aya 1 2 3 let's go Ize ndabi ebinyuma kunsiya mukama ne Bakabasajja banyuma Banyuma ndabi ebinyuma ne Bakabasajja banyuma Banyuma Kumusajja tatama
Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.